Rema na makula kino chakoze ajache jusa. Team Oman, Team Dubai, mwe wali nyo kwe kumbira Progen Media TV, mukolo mlimu gwa amanyi nyo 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 nyo. Rema imabiga kao, baso ulo kubanga, basi sinkana, na Eddy Kenzo, kumukolo ogumu. Ngerogo mukolo bonna bali bayitiddwa omukolo oluvannyuma twasobola okubanga tutegeera nti gwa mutabani wa Katongole oyo mugagga w'omukibuga ng'era ogwo omukolo gwaliko Dr. Hamza Ssebunya tiyaliyo gwaliko Rema na Makula ye kennyini ne gubaako Muzaata Sheikh Muzaata ne gubeerako ne Eddy Kenzo mujjukira chemistry yali waawo mu November last year in between those three figures. So ogwo mukolo oluvannyuma lw'okubeerawo ebisinga byabeerawo mujjukira emboozi gye twabakolyako awo wansi awo Kenzo yalabibwako ng'azina to the tunes of the luyimba lwa Rema Lean on Me mujjukira bulungi emboozi twagibakolerako awo ne obula Rema oluvannyuma lw'okusisinkana Eddy Kenzo ku mukolo ogwo Rema okuva olwo n'alaniko okutambula ne Dr. Hamza Ssebunya era omukolo ogusembyeyo twalaba Dr. Hamza Ssebunya naye yaliyo nga bodyguard gaira yakuma Rema na Makula ndoza kati buli mukolo Rema gwagenda ogendako Dr. Hamza Ssebunya kisubirwa nti agenda beerangawo ku kido ng'agenda kubanga bodyguard wa Rema na Makula obutadamu Eddy Kenzo musembeero baba bantu mulala bonna okuddamu basembeera naye ng'ekyo kikyali awo Rema y'omu ku bayimbi abakyasinze okuba emikolo mu Uganda kikyentegeeza banantume baaliwo baani bonna baaliwo abasinga mbanyimanya abayimba abakuba bandi Mariam Ndagire Misa Kisemakula Stesha Mayanja abo nabe menye bibakuba bandi ate music wa bandi yasinga kutambula mikolo abantu abakola mikolo gwo bali bakwanjude ko kimanyi music batero kuba yoyo atambulya mu HHT so Rema sawa zino mu Uganda yumuyimbi akyasinza okuba mikolo no doubt straight teri akinza kibusa busecho no doubt na ye Rema ebei ye manyikidwa arranging in between 4 million to 5 million no kusinga wo gobango ina sentezo kisinzira omukolo gwe guyimiride omukolo gwani kweba ku ratingira kweba kusabira sente so Rema ebintu ebyadza kola ku mikolo bize tebisanyusa abantu abamu naye nga basirika busirisi ebintu bino njagala mbikuvulire nga nsinzira wa Rema kigambibwa ku mukolo ajaleti eje kisoka tunyumirwa nnyo muziki wa Rema naye muyimbi wotukira ku level ajaleti bino si byange obula abantu abimurugunya abangi naye mwavuddemu edoboozi limu lyengendo okugamba maasawo edoboozi eryo lya Miles Ramiti abasinga mumujjukira bulungi gwatamumanyika mukunnyonnyole Miles Ramiti yali akola show ya kona ku Spark TV ne ku NTV atandikira ku NPV baleke bagisindike ku Spark mujukiro guy eyo Miles Ramiti yakubanga nnyo obukalu yabanga nnyo busuuti buli kaseera ku show ye kina jukirwa bulungi ekyo naye ekiriwo Rema ajaleti Rema bamuwa omusimbi mungi naye ajaleti bwabanga akedde ku mukolo abeera mu motoka etafuluma of which is ekusaidi yangi sikirambuzibu naye omuntu yemulugunyiza ng'oyo omuntu oyo ye Miles Ramiti Miles Ramiti nekimanyikiddwa nti mwogezi ku mikolo egisinga ng'era naye abadde akuba emikolo egisinga ng'era mwogezi Miles yasobola okubanga ategeeza ensonga eno yayise ku mukutu gwa social media nasobola okubanga awandiika ebbaluwa eyolesa okwemulugunya kwe eri ebikolwa bya Rema ku mukolo Rema watuko mukolo tagambwako Rema jaleti Rema abagole bamukomplainingako naye yaina music atunda yaina music ayingiza omugole mu kidala so Miles Ramiti yagenze ku social media platform ye nasobola okubanga awandiika namutayika ebbaluwa yabadde esoma bweti kandi somere bino si bigambo byange bya Miles Ramiti singa mbadde nsobola soma mu ddoboozi lya Miles Ramiti mbadde nsobola bulungi okubanga mbikusomera mu ddoboozi lya Miles Ramiti naye ngeje sirina kambi kusomerenga bwe biri mu ddoboozi lyange nenge ebigambo si byange Rema should stop acting as if she is so special Rema alekerawo okweyisanga yo yasinga okubeera special we have seen many artists including Sesha Mayanja Mr. Kisemakula Mariam Ndagire and many more performing at events so she isn't the first Miles Ramiti yayogera sinze
She has a habit of wanting to overshadow events every time she is hired to perform. She comes very late, and sometimes when she comes early, she just sits in her car, hence wasting people's time. I have been getting a lot of complaints from people about her. So she should start valuing people's money because she charges them between 4 to 5 million shillings. Maizu Amiti bwe yasobola kubanga awandika ebigambo ebyo naye ndalaika yabiwandise musungu wavu nnyo. Mbwaba azafuna complaints nyingi okuva mu bantu ab'enjawulo ate naye kenyini yali abaddeko omwogezi ku mukolo gwe gumu nga Rema ye artist agenda oleeta omugole mu kidala. So zenze ensonga eziriwo wakati wa Maizu Amiti ne Rema na Makula byonna ebinaaba byeyongedde okuba luno olutalo luno siriwa kugwa. Kati ekiba kiddako ndoza mukimanyi social media in-laws bagenda kuba bavaayo basobola okubanga ba respondinga bagezako okuddamu mu bagezako okuyamba Rema okubanga baddamu Maizu Amiti ebigambo banaba muzeemu byonna simanyi sibyange nja kuba mbikutuusako wano Progen Media. Kati nawe gwali ku Progen Media osobola okubanga nawe ogenda mu comment box n'otuwulira ebigambo ki gwe byowandibadde oddamu Maizu Amiti okusinziira gwe kukyolabe Maizu Amiti mutuufu oba si mutuufu ate waba receiving a complaints azi receiving angani. Ekyo kye kibuuzo ekiva kusaidi yange gwali Progen Media nawe osobola okubanga obuuza ekibuuzo ekikyo. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team USA, Team Canada. Mwena mwebale nyo kwe kumbira ku Progen Media TV. Nga sera videba nangi wane Makere Chikoni. Makere Chikoni mbagala nyo mwebale nyo kwe kumbira ku Progen Media TV. Era mukolo mulimu gwama nyo nyo nyo. Gwatana subscribinga nga gwe mrundi guo kusoso kubanga otwegata kwano Progen Media TV. Nkusave chitu chimu. Genda wansi, you hit the subscribe button. After hitting the subscribe button, don't forget the notification bell. Notification bell woji hitinga. Ogenda kuba tosu wachindu. Pesa kupesa. Tugenda kuba jiduktera kuwa na vununji inga. Osoro kubanga, otwe yungako. Geda, osoro kubanga. Oli up to date ni nso nganga vizitambula. China jaga na kujuki ze tulimu election period. Eranga campaign zi uzitambuli. Yadala, ehubyo no genda kuwa obifuna ano. Progen Media TV. Wabula nyongera okusasira muganda wange Divorce Matovu yasobola kubanga afuna obuvune we twabadde kamocha Bobi Wine nga okujaganya kugenda maaso Divorce basobola kubanga akubibwa abasirikale ebigala by'emmundu wabula Divorce nkusabira Mungu akusasire osobola kubanga osuuka obuvune bwe wasobola kubanga ofuna bonna mwebale nnyo mwebale yaddala likinga sharinga commentinga subscribinga.